Ab'ekitongole kya UNRA bakulembeddwamu avunaanyizibwa ku mutindo gw'enguudo mu ggwanga. Oba muyite Director of Infrastructure Protection Rauben Bialhanga, songa yo poliisi ey'ebidduka ekulembeddwamu akulira ebikwekweto mu kitongole kya poliisi ey'ebidduka, Sarah Kibwika. Bano basoose kulambula ebifo byonna ebizze bigwamu obubenje obw'enjawulo okwetegereza kiki ekiviiriddeko obubenje buno okugwawo. Ku luguudo wano we batongolezza enkola eno gye batuumye Fiika Salaama, ekitegeeza nti tuuka bulungi. Tusobodde okwogerako n'akulira ebikwekweto mu kitongole kya poliisi, Sarah, n'ategeeza nti enkola eno bagireese balabe oba banaabaako kye bakola mu kukendeeza obubenje obususe ku nguudo ez'enjawulo naddala ku luno olw'emasaka. Eno exercise etandikidde ku luguudo lw'emasaka naye tugenda kuba nga tweyongerayo ne ku nguudo zonna. Kuba abatalina pamiti abamanyi nti eno toyitayo nga tolina pamiti balowooza balina awalala we bagenda okuvugira. Naye abasirikale gye bali wadde ng'essira tulitadde ku lw'emasaka kubanga embeera ebadde yayonooneka mu bbanga eriyiseeko, wiiki entono eziyiseeko, embeera ku luguudo ebadde mbi nga n'abantu batandise okutya okukozesa oluguudo luno. Mu nkola eno poliisi si yakuyimirizanga bagoba ba bidduka kulaba bisaanyizo byabwe kyokka, wabula n'okweyambisa akaseera kano okwogerako n'abasaabaze ku ngeri gye bayinza okwewala obubenje nga basaabalira mu mmotoka naddala ez'olukale, mpozzi n'engeri y'omugoba ono gy'abadde avugamu. So mutubabalire namwe, mutugirire imbabazi, muvuge neza cyane, emmotoka yanyuma icunge neza. Sawa, mwakoze. Mu nkola eno bawaliriziddwa okuyimiriza buli mmotoka okwetegereza ebikwata ku bagoba b'ebidduka era ng'abasinga basangiddwa nga tebalina bisaanyizo. Eriyo oli naye twagala driver avuga katika twagala okukyekingako aqualifying okubeera mu luguudo oba taliza qualifying naye wagifuna otya pamiti wa processing otya anti watandikira wa n'ogenda wa n'omaliriza otya okufuna pamiti antono mama yagimu netauno wan gwe wa process ajashogere anti gwe wa process sinze yenyine ya process. Ekikwekweto kino ekitwalira ddala kaseera akawera kibaddemu n'okusomesa abagoba b'ebidduka engeri gye bayinza okuvugamu wamu n'okutegeeza abasaabaze obuvunaanyizibwa bwe balina nga bali mu mmotoka naddala ez'olukale. Driver yabavuga sipiidi kyabasa mumukwate mwe muteeka heko mwawurra obu n'obugabe bwanyu nk'abantu kubavuga kandi mukaike mukuza muli abahuriire ekyo nikitutateeka ha muhanda. Minister of Works UNRA na polisi nza kumara omwaka turya haruguto abokuba accident zatukabya kandi accident ekikuzireeta niki nikikweta accident nenki overspeed. Okusomesa kuno okukoleddwa aba UNRA era nga bano balabiddwako nga beesogganeza bbaasi okwongera okusomesa abasaabaze. Mu kikwekweto kino abagoba b'ebidduka abatali na bisaanyizo basibiddwako empingu ne batwalibwa ku kabangali ka poliisi. Mu bakwatiddwa mbaddemu n'omusajja ategeerekese nga Lawrence Mugambe abaddeyo akamala okusomera omuyizi w'essomero Desire Nantongo w'emyaka 15 abadde asoma mu siniya ey'okubiri ku St Philip's Senior Secondary School e Nabusanke ku lw'emasaka n'amuttirawo bw'abadde asala oluguudo. Ono yatomedde omwana n'attirawo n'avuga n'ajja kati abatakisi be bamugobye okutuuka wana olulengedde checkpoint n'aweta. Mu bakwatiddwa era mubaddemu n'emmotoka ya gavumenti ey'ekitongole ky'amazzi n'obutonde ng'eno erudde ng'enoonyezebwa olw'ebigambibwa nti omugoba waayo yatyoboola amateeka g'oluguudo ng'ate avugisa kimama. Bw'aba driver mutendeke ng'akimanya alina okumanya nti amateeka era omulala g'agoberera naye g'alina okugoberera. For example oyo kyakoze abadde ayisiza watalina kuyisa abadde avuga ndiima ng'ebimukwasiza eky'omukisayo pamiti abadde alina okusingako abalala abatalina wadde kiraga nti baatendekebwako mu kukuba so n'abavuga eza gavumenti nabo era tubakwata. Ono naye atwaliddwa butereevu ku poliisi y'empigi okunyonyola ekyali kimuddusa aba trafiki.
Sarona agambye nti wadde ng'ebikwekweto bino bibadde nga bibeerawo, naye ku luno byongeddwamu amaanyi era nga poliisi eyongedde okuyungula abasirikale baayo ku luguudo luno emisana n'ekiro ko n'okussaako roadblocks. Mu bubenje bwonna obubaddewo, tubadde tuzze tulaba nti enneeyisa y'abantu ku nguudo, kuvuga ndiima, bulagajjavu, bye bizze bivaako obubenje, so bye tugezaako okuba nga tukwasaganya. Kino kijjidde mu kiseera nga n'ekereziya Katolika yaakamala okusabira oluguudo luno mu kusaba okwali mu luguudo wakati mwe baasabira Katonda akuuma abasaabaze abasaabalira ku luguudo luno wadde ng'omutonzi tannaanukula kusaba kuno. You stop for vehicles, we don't have permits. And especially these nice vehicles. These ones.